baby, walai ebuguma njubulira emima omuchira gwange yona ebuguma ngemere enyige ayayaya. Leo tugenda kusoma eddagala ly'okubuguma ku saidi y'omukyala. Ebiseera ebisinga bannakyala basinga munnyogo ga wansi wammwe g'amazima era mukola ebintu bingi ebibaleetera okubanga munnyogoga. Nkujjukiza Katonda we yali atonda obukyala bw'omukazi n'abumuwa, yabumuwanga gold, yabumuwanga kirabo. Bannange tulina okubufaako ennyo olw'ensonga obukyala bw'omukazi mbugeregalanya n'emmere y'amatooke g'amazima ng'eboobedde. Emmere y'ettooke tosobola kulirya nga g'amazima liwoze, terigenda kuwoomera. Ne wallaayi ettooke olibanga lyaboobedde kuliko ekinyeebwa nga kirimu ennyama, bakitadde mu bokisi, wallaayi ne bagikuwa nga olukakka olwo oluwulira. Wallahi ng'eyo ky'otatandika okulya emmere n'osolobeza g'amazima n'owulira ti nno olidde okkuse. N'obukyala bwe buto bwe buli, ebiseera ebisinga mugenda ne mugamba ti nno babbaabammwe benzi, naye nga ggwe wali weekubyemu ttooki n'olaba kiki ekiviirako omusajja okwenda. Ebbugumu tulina okuba nga tuliyongeza mu bukyala bwaffe kuba nakyo kisumuluzo kya mu kisenge era bye bintu omukazi by'ayina okubeera nabyo mu kisenge oba mu bukyala bwe era naye kapito aba mulungi. Mu kutandikira ddala mannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wali Loaded Magezi, musibye mutya batabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange mukuume obuyonjo ate ekyokulala mwambale masiki kuba abantu muganda wange bafa okwekutula kuba ne kitange yafa waakyo. Muganda wange yagenda okwekomekkereza nga tumuzise naye nga sibye ebyandeese. Muganda wange tugenda soma eddagala eryongeza ebbugumu mu bakyala mbonna bonna. Tutya, mulimu ebintu ebikendeeza ebbugumu lino, okugeza okwesiga ebizigo mu bitundu by'ekyama kisobola okukendeeza ebbugumu n'ettama. Muganda wange okubeera nga otuula weebambye naye nga tuyambadde obugoye bumpi, empewo etandika okuyingira nakyo kikendeeza ebbugumu ly'omukyala. Era okubeera ng'omukyala azadde n'alema kwefaako oba n'alema kunywa ddagala limubumbabumba kisobola okuleetera okubeera nga annyogoga wansi we, era n'okwemanyiiza okunaaba wansi amazzi agookya nakyo kisobola okuleetera okuba ng'onnyogoga. Era muganda wange kiba beta okubeera nga weegendereza ebintu bino n'okusonsekasonseka nnyo ebintu buli kye bakulagirira n'okisosonka mu bukyala bwo, naye kireetera okubeera ng'onnyogoga. Twegendereze bye tusonsenseka oba bye tuteeka munda mu bukyala biyinza okukomekkereza nga tebitufudde abatawooma. Muganda wange ogenda kufuna akakalamu ne peni nkunyonnyola eddagala ly'ogenda okukozesa. Ogenda kufuna kamubiri, bw'omala ofuna kamubiri ofune nabbogera, bw'omala ofuna nabbogera. Muganda wange ogenda kunteramu ebikoola by'amatovu n'emirandira, bw'omala obigattamu ngateramu ebikoola bya ovakedo n'ebya jambula. Muganda wange obifumbe byesere bulungi, bw'ebimala okwesera obulungi ne kakawunyira tokeerabira kagattemu kakawunyira. Bw'omala okubifuma n'ebyesera bulungi muganda wange ngugasseemu n'ettwatwa. Tandika okubeera ng'obinywa ku makya n'olweggulo naye gattamu n'evvu kuba evvu lirongoosa enseke n'endira era lirongoosa emisuwa. Gattamu evvu then obeere ng'olinywa ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo wiiki weneekubira wali ogenda kubeera ng'obuguma. Ngero n'omwami agamba ti nno g'amazima kibebi kyange wansi w'abala. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala n'abagamba zibe nnaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Nnaku bbiri olinywera mata. Muganda wange lino lya Munyarwanda, lisammuza mu budde obw'ekiro, lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba, lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite, lyongeza muganda wange okubeera nga olina amazzi, lyongeza okubeera nga olina kimuddu ky'okukolaakolamu.
Muganda we dilo ongosa enseke nendira. Muganda wange muna kubiri obofu nyamazi. Ngosa mulanga mnyarwanda. Treatment ya weeks bili livera permanently. Tutu ndedegali ya manyige chusajia. Edegali ya manyige chusajia zibe na kubiri. Ingana wozina noze nebako ito omuzinyu we mama. Omukazi na gamba gama zima dadi. Enda kuzino gama zima vichi. Nomu gama antikansi wa ya bikola. Iyampe dagala. Muganda wange zibe na kubiri. Muzina chalo zina noze na noze na. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gama zima obulu wako obufumbo nga bakubako obufumbo waba kuchawa obufumbo waluwa ya wenyigamu mugana wa itutu ndedagali risoguro kuzo obufumbo wobo ila tuina remote control e controlling bawo obo mwagalu wawo na kukuli ila chonacho ya gara edagali ya utulina mugana wa ituina kasupaloko akaloki nga umusajja na vilanga asili wala guweka weka mugana wange tuina edagali umusajja omwenzi mugana wa itutunda edagala mugana wange ya splash ya mazi mugana wa itutunda edagala muganda wange disulebele tutunda edagala muganda wange eritereza olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka muko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine ngo ino obutolo bojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa bulaka ngo linyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka chibebi muganda wange tutunda edagala lya kabina elya mugaba eliteleze bere tutunda edagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune edagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinirwa ngo wobo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda edagala edigeza matama edagala lya pooling elya candida muganda wange edagala lyebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ngoyina ekisirani kyonakyona byokwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange edagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.